nkusabidde. I have prayed for you. Nkusabidde. I have prayed for you. Buli muyago gwayimirira mu kkubo lyo. Buli muyago gwajja magenda go. Guva mu mikono gyo gugende. Guva mu magenda go gugende. Guva mu bufumbo bwo. Buli mugumba azaale. Clap your hands. Omuyaga kusobola okuyingira mu kyamagero kyo. A wind can enter into your miracle. Kyovola ba Katonda bwakukolera kitufu nyo kirungi nyo sigala ne Katonda. When God works for you, it is very good you remain with Abamu God. Aba Katonda bwamalo bakolera nga mwerabira Katonda. Some of you, when God works for you, you forget Abamu God. Aba mubo malo funa wene kyamagero ngoduka emisinde. Some of you, after getting here a miracle, you run away. Wera nti ofunye kyamagero. And you forget that you have got a miracle. Omuyaga kugenda kukulunga. And the wind is going to attack you. Atakuwadde ekyamagero omunoonyi. And the one who has given you a miracle, you are going to seek it. Kirungi okusigala wofunye ekyamagero. It is good to remain where you have got your miracle from. Kubanga omuyaga bwe gunajja nannyini kuwa kyamagero agenda kuyimiriza omuyaga. Because the one who did that miracle will stand and stop the wind.